ato waza dimu periods zange chachaba dechikuleta mloji ngo manyo dimu periods echo wandi chimugambideo before nomugamba ati omanyi mukwano sija sibola kuja because periods zange zitanse nachimanya nti tori okay tosobola chikola nagumikiza paka lumala periods panange muri mutya kasubire muri bulonzi amanya senga ndi basamwe omu what banange nsangala bebaza mwe bali nyo kumpagira mwe bali nyo sharing a video zange ku social media platforms ku TikTok ku Facebook Instagram banange mwe bali nyo kumpagira mikwano subscribers bange banange a special thanks to you guys banange mwebale nyo mwebale dada mwebale ku subscribing mwebale banange if you haven't subscribed please subscribe like comment and share kubanga subscriptions ezo banange zeta gani likes ne comments and everything wobango ine chincho nacho bila tutigede mu videos zange comment if you have any questions like ngobo ine chincho chesta na kugira ko chogile kawo wansi mu comment section nja kubamba damu tomukoza programs okay bwobanga tomwagala ngoli atomwetaga bireke bina bintu si byakukaka naye n'otuuka wali niweemiima niweekola obusolosolo bagamba munange situmulula amagulu sijja leka nonyoke ku bbere leka amabere gange leka ebisambi byange nze tonkwatako gugende eri era bikibiki kyokka nga wazze oyagala wazze okimanyi mugenda kukolaki kukyetuusaako lwaki mufuuka ekizibu bina bintu byangu nnyo bw'oba omuntu toli mu mudu ugambe before nga tanaba wastinga sente kusasula kifo naye omusasuzza ekifo otuuse weemiimye buli kimu akwegaire olinga mwana muto nti kye wazze okukola tokimanyi abasajja bakooye embeera eyo bagikooye mweddeko mweddeko bakazi tomalira muntu budde obanga owulira ekintu tokiriimu omugambe amazima siri mu muudu leero tojja kusobola kundaba wabula tomukozesa loosa akuweereza ssente za transport akugulidde ebyokulya oluusi abamu bambi baba beeyiya bweyiya nga si bagagga bafundu naye ng'ayagala kulaba n'akola kyonna ekisoboka akole ki akulabe naye bw'atuukawo gwe ne weekola ebisolosolo mwabaleetera n'abantu obakola ebintu ebibi kuba buli muntu sigamba nti ategeera nnyo ajja kutegeera situation okitegeera ate owooza ndi mu periods zange kyakyabadde kikuleeta mulungi ng'omanyi oli mu periods echo wandi kimugambiddewo before nomugamba nti omanyi mukwano sijja sibola kujja because periods zange zitandise nakimanya nti tori okay tosobola kikola nagumikiriza paka lumala periods then nakuyita omulundi oguddako naye bannange gwe nokkiriza mbu ate otuuka ate ni periods ate wano waliwo akazi mbi ate nze siri mu mudu ate nze kweki okimanyi bwe muli logi obudde bugenda oliawo obudde bw'omusajja obumazi mu bituufu bantu mmwe mukyuseemu ekintu ky'otookole towaalirira towaalirira saba lwaki obeera owaalirira ku kintu ky'otasobole kitegeera mwebeereremu bannange tokkiriza kintu ky'otasobole just be yourself nze tosobola kunkakakola kintu kye saagala unless nga njagadde kati mmwe muddaawo then video eddako njaba mbalaga engeri y'okusikamu enfuli enene nga ziyo ez'ebigaga gwe ngoli eyo ina enfuli ezaakona obukugu bw'enfuli nga kalikuli kawanvuwako eni waggulu ezo nazona ngenda bambabuulira engeri gy'osobola ozziddamu n'ozisika ne zibeera bulungi ne ziddamu ne zigejja n'obeera n'ekigaga ky'enfuli kuba ze ziriko okay ze ziriko mwebitaawo mwafuna nze senga wamwe mwamala buli kimu then abaami ng'olina akasolo katibi by the way eddagala lyange nalisaze ebbeeyi nalisaze ebbeeyi
nakedde bukezi ne ngamba, oh, my clients, my people, eddagala kandisale bbeeyi. Buli omu asobola obeera ng'asobola odyetuusaako. So nkubira essimu erya masturbation nalisaze bbeeyi, ery'okugeza omukira nalisaze bbeeyi, ery'amaanyi g'ekisajja nalisaze bbeeyi, buli kimu nakisaze bbeeyi, ery'amazzi nalisaze bbeeyi, ery'okufunza, ery'omuwoomya, ery'okukola buli kimu, ery'okulinga gyonna nalisaze bbeeyi. So tobeereeyo n'ekizibu n'ogamba, oh my god, senga seera nasaze bbeeyi, mujje nga sinaba kwekyusa. Gwe nkubira essimu onnyonnyole ekizibu kyo, nze nkuwa eddagala. Nakola vidiyo nga mbagamba abasajja abakuba abakazi engalo anti topakukira mukazi, olinambuuza musenga kati ate banene ababeera n'enjala nga mpanvu nnyo, omuntu waabanga y'alina olwala ku ngalo kitegeeza amanyi engeri y'okukwatamu ebitundu bye eby'omunda, era tasobola kwefumita lwala olwo ne bw'aba atawaaza, kubanga amanya ati kati ntuuse ku nabaana yeeyino sigenda gikolobola. Ate those nails eziri plastic zibeera soft. Omuntu waabanga yali okweyongosa emmana abeera mwegendereza, amanya nti kati wano we ntuuse sijja kwongerayo nnyo luggalo, nja kwerumya. Naye ggwe bw'obanga oli foreigner, kuba omuntu yenna wajja mu mmanayo aba foreigner, najja n'akwatayo olugalo lwejjukira, gw'obeera tomanyi muntu oli bw'awulira gw'oli okkwata. You touching but tomanyi oba okuttewa oba otuuseewa, kitegeera. Ate n'ekirala, omuntu waabanga yalina enjala ez'empanvu abeera azirongoosa, abeera akimanyi nti anaaba engalo kubanga enjala ezo zikuuma obuwuka. Obeera olina okuba ng'onaaba engalo, bw'onaaba engalo ezo bulungi nnyo ne sabbuuni, awo osobola okuteekayo olwala mu manayo. Naye bw'oluteekayo nga tonaabye engalo, ojja kweteekayo obulwadde, ofune ebirwadde by'ekikaba, ofune UTI, ofune kandida, ofune nebino ebizikuziku bikikiki, oveeyo amazzi agawunya kubanga UTI weekule nnyo, fulumya amazzi agawunya ng'olina n'amasira mu ndo omwo. So ebyonna mbijjanjaba, by the way, bw'oba n'obulwadde bw'ekikaba teweetuulako kubeera oyo n'ogamba mbu o banayenza ebyange byagaana era bisula, kuba bigaana n'okuzaala nno, n'onoonya omwana n'abula. So mwejjanjabise ng'obudde bukyali. Abasajja nga gw'ovaayo omusaayi, waliwo abasajja nga bo wamala okumala ate avaayo omusaayi. Bannange mujje mbajjanjaba, ebyo ebirwadde by'ekikaba biba bikuze nnyo nnyo nnyo. Okay, gw'onoonyeza omwana abuze, abakuwalana bangi, omulimu kumpi gukulema lw'abantu. Tobeere eyo ne weetuulako nga nze senga wamuwa ensonga wendi wano, nabagamba nja bajjanjaba gavumenti yerimanya kyerimpa. Then n'ekirala, omuntu yenna bw'oba n'omukisa mu nsi muno, oli ne bwakuwalana abaamala biseera, eddagala ly'emikisa ndirina bulungi. Nabagamba mujja kunaabanga obwogo, munaaba esimanga buno obudagala bukayaayaana buki, bw'oba n'ekisiraani nga kyansikirano obeera omala budde, obeera omala ki, so nga weetaagamu amaanyi. It doesn't matter w'oli, ne bw'oba oli ebweru wa ggwanga, ne bw'obeera ng'oli just wano mu Kampala, ne bw'oba obeera eri up country kukolako, nga ne bw'oba tontuukiridde n'obeera bulungi. Okay, ye bamikwano, abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi, temubeereeyo ne mufa n'ebirwadde. Bannange mujje mugule videos, tunda videos ezikuyigiriza okuzina emmana n'ogimazisa. Ntunda videos ezikuyigiriza bwe bakuba akacabali. Ntunda videos ezikuyigiriza bw'onoona omukazi n'omutuusa ku ntikko. Ntunda videos ezikuyigiriza bw'ozina emmana y'omukazi nga topapa. Ntunda videos ezikuyigiriza bwe banoona omukira, bwe banoona omusino, bwe bakuba engalo eno entuufu, olina kukubooza omukazi engalo n'otamulumya. Bannange ŋŋamba ekindeke ki, ate siza bbeeyi. Munguleko videos ezo, muyige baclients bange abangulako videos mwebale, abangulako eddagala mwebale, nga gw'ogamba tonywa ddagala walala wonna, yasenga ndibasa. Abalina emitwe nga gibaluma, abalina ebirwadde nga byalema abasawo, bakukebera ne babula, jangu banaye nkujjanjabe. Okay, kubira essimu nnyinyonnyole
nkwe dagalo wone. Then abanonya abagara bane muntu kirire kononya emirimu gibuze byonambi kolako odibide kuluja basajja kwagala ko yagenda byonambi kolako sobereyo newe kolako budoe ni wetuga anti banno bagenda bwerugosiranye ononyeza visa zikubuze buli bwe bagamba nti ogende ebibyo byebisirana kubire semo wali wabaneri jakombo bananga oyo muwala simanya nali mumanyi bwoba wali omanyi ebyo byadda kati ndi birala oba oli obi oji wange bwoba ngaolaba byenkola tebikusanyusa gwe bikola ebikusanyusa bwoba ngaoli family member nga gw'olaba byenkola tebikusanyusa gwe kola ebibyo ebikusanyusa bannange nze muzije mu bumwa gumireyo gy'oli sikunoonyeza bw'oba ng'omanyi well and good okay naye tekitegeeza nti ate ne mu byenkola olina okumbuulira ki kye nina okukola ne kye sitalina kukola okay comments zammwe muzeekuumire bw'oba ng'olina w'otudde vidiyo yange neekusangawo well and good okay temwefuula bamanyi nnyo bw'oba omumanyi it is okay naye ate tondeetako kajanja mumanyi oyo ayinza otya okukola ebyo ayinza otya okubeera senga wabula bannaye abantu abamu mumanyira mwabalemesa n'abantu okukola byo balina okukola olw'okuba maama mmwe mwogera nnyo emmwa n'ayogera nno n'omutunuulira oli bubi oli awo tolina nakyolya oli ku bantu abeekolera abajjanja b'abantu bw'olwekaanira mufune ebyokukola bannaayi muve mu kuwala n'abantu tekulina gye kugenda bateeka kubanga at the end of the day ojja kujja onsaba omutwalo onsabe ebiri oba oli wali omumanyi well and good oba omumanyi naye mba mwogera muleke akole essente bannange muleke abantu bakole temwogerera mirimu gya bannammwe mwe abasinga okwogera mwe abasinga n'okusabiriza n'okubeera obubi kubanga abantu mubafuukira ekizibu oli n'alemwa n'okukola kye yandikoze olw'okuba munanga abantu bajja kwogera I'm not that type of a person bwe mbanga nina ebintu byenjagala okukola mbikola kakati gwe wenna gwe kiyisa obubi weetuge bwe nzijanga ne nkusaba ekikumi tompa bannaye bantu mmwe mututama wamma bafanzi bange bali eyo bw'oba ng'olina ekintu kyoyagala okutandika teweebuuza ku baŋŋanda simanya mikwano tuuze mitinge bw'oba nange njagala kukola kino kakati nkikole ntya just start kubanga those people will discourage you ate bwe banaakulaba nga oba okikoze n'obeera successful mukama n'akusasira be bajja okutandika okwogerera kino nekiri okay naye ebigambo tebibayigula tama just do what you know is right okay temuleranga okutuulawo okusabiriza bannange muyikukkola ne bwe kaba ka business katini nnyo bwe tandika abakwogerera boogere naye nga gw'ogenda maaso okay temwebuuza nnyo ku bantu bw'obanga ogenda kukola kintu just start it okay kama jaku blessing leero olabe nga n'ebintu bye wali tosuubira tebizze yea bannange ba haters bange mbatumidde mwongere okunkyawa abanjagala be basinga obungi banaye mbaagala nnyo nange mukama abampeera ekyo musinga okwagala ba darlings.